Buri mwaka obwaka wakaba buganda nga bulita mu kitongo kya ebyobulambuzi buteeka empaka z'abanoonyi ba Buganda ez'ebyobulambuzi. Ng'omwaka oguwedde Nnalulungi nabule yatwala empaka zino. Bwe baali okuvuganya ne bawala bana era bw'atyo n'alondebwa nga Nnalulungi wa Uganda omwaka 2022. Olivaro mwako kugwako waka waka Buganda na tebu zemo kutongo ze mpaka zao nonjiba Buganda zibyo bulambuzi. Ngomkolo guno kubade mbili bia bulange mengo. Okusinza ku Sidi Nnalulungi Nnalulungi omwaka oguweddera ateekateeka okuwummula mu kwogera kwe. Yeebazizza Obwakabaka olw'okutandika empaka ze z'Abannalulungi. Kyagambye nti zibatumbudde nnyo ng'abaana ab'obuwala naddala mu kutumbula ebyobuwangwa n'ennono. Zannyo ne bazannyo abakulira amasaza, abakiikiridde amasaza mu kwatiro. Bw'atyo Sidi Nnalulungi ategeeza ng'abaana b'ensangi zino bwe batafunye mukisa olw'okubutabuulirwa bya buwangwa byabwe n'ennono naddala olulimi nga bayitira mu mpaka zino ez'Obwannalulungi. Wise in Buganda oba Mr. Wise in Uganda neyongedde okumanya ebyobuwangwa baffe, kubanga ffe abawala abakula zino ensangi tetufuna kubuulirirwa kw'amaanyi okuva bazadde baffe, kuba babeera bakola baba tebaliiwo. Ssenkulu w'ekitongo kya Kabaka eky'ebyobulambuzi ekya Buganda Henry Tourism Board Albert Kasozi agamba nti basazeewo empaka zino zibeeza njawulo nnyo nga baagala bazikozese okutumbula abaana ab'obuwala wamu n'abakyala mu Uganda bazitambulize wamu n'abaami b'amasaza era ng'enteekateeka eno ya nsi yonna. Era kyovuolaba guno omwaka tusazeewo tukikole mu ngeri different. Miss Tourism eri platform gye twagala okukozesa okuyimusa omulimu gw'abakyala Obwakabaka ne mu Uganda yonna. Yes, ntiba bodi y'ebyobulambuzi beno nintambya alaze okusomozebwa okw'amaanyi olw'abantu baawo n'obutasoosowaza bya buwangwa byabwe. Bwaba ne bettanira empisa engwira ekisingira ddala okubasoomooza. Naye okusoomozebwa kwe tulina ssebo ekitiibwa minisita nti Abaganda ne Bannayuganda twagaana okumatira ebyaffe. Ebyaffe tulowooza bya wansi. Netukulembeza ebyabaki abagwira. Empaka z'Nnalulungi wa Buganda w'ebyobulambuzi zitongozeddwa minisita wa Kabaka w'ebyobulambuzi ebyobuwangwa n'ennono Oweekitiibwa David Kiwala Male era nga mu kutongoza empaka zino agamba nti za muwendo nnyo mu Buganda. Ono alaze obwetaavu olw'abantu okwewala okukopeera empisa engwira bw'atyo n'asaba abantu kugenda n'ebyo ebitwala ebyobuwangwa ebinaweesa Obuganda ekitiibwa. Nga tukola empaka zino ez'Obwannalulungi tuteekwa okwewala okukopa ebyava ebweru obukolokolo. Bw'atyo Oweekitiibwa David Kiwala Male yeebazizza abataka abakulu ab'obusenyu mu Buganda olw'okwetaba mu nteekateeka zo ky'agambye nti binaayolesebwa bijja kujjanya ekitiibwa ky'ebyobuwangwa n'ennono eya Buganda. Ekitongole ky'ebyobulambuzi nebaziza jjajja abataka okwegatta wamu kubanga bw'otabeera kumpi n'abantu b'oyagala biteerere tebisobola kutereera ate nga mulimu abaana baffe. Olw'ekyo bwe tulaba nga bajjajja abataka muze kitegeeza nti emiramwa n'ebinaakolebwa binaawa obuwangwa bwaffe n'ennono yaffe ekitiibwa. Carol Nakibuule yabadde ku Radio TV amasukkulumu.